Tukulisayo nyo kuva mukumula moko program fire kumeza jyo kyalaba ebawo bulirwa kubiri saa 5 okutuuka mukage zekiro 5 nga agatali ko mfufu ga kaggwa ero lwa lero tukoberedde ensonga enkulu eryeggwanga songa ya kutwalira mateeka mu ngalo n'abantu abafiiridde obwemage mu kizibu kino kyongera okutulaga nti twetaago kirwanyisa okutaasa obulamu bw'abantu abangi abafiira obwemage. Sheikh Sabugwawo ye file gye tukoberedde. Sheikh Ismail Sabugwawo yali musajja muzadde era baamulesa omukyala, baamulesa abaana okuli n'abalongo. Ekyennaku, omu ku baana alina kookolo w'omusaayi era Sheikh Sabugwawo ye yali alwana ennyo okulaba nti omwana ono abeera omulamu. Essimu ze yali wa buvunaanyizibwa eneeri pulezidenti kubanga yali muwagizi ow'amaanyi ate nga chairman ayamunoonyezanga obululu nga ali bbunga ne bw'otuuka ebbunga bbunga yenaamukola ki amumanyi bulungi naye tetufunangayo buyambi wadde eri pulezidenti ng'ate yali mukono gwe ogwa ddyo okumala emyaka 2 nga gwakolera essimu ze zaalimu abantu babasaida bumba zonna zaalimuli essimu baagisigaza kugamba ne babanga abakutogera abaana be kubanga abantu abaali badde bamuyamba essimu bo bennyini bakola ki baagisigaza. Omugenzi yali mpagirowaga eri famire eno era we yava g'emaziga g'olaba e Kabulengwa mu disitulikiti y'e Wakiso we wali amaka omugenzi Sabugwawo ge yali katannamaliza kuzimba era abafamire kye baakola kwe kukubiriramu bye baakubiriramu ne basalawo bayingira ennyumba ne bava e Kasubi gye baali bapangisa ng'ezo okupangisa Siboze. Omusango gwakolwako poliisi ey'e Wakiso wabula oluvannyuma gwasindikibwa e Kawempe. Omusango nga gwakazibwa bantu bangi baakwatibwa era muno kirowoozebwa nti mwalimu basaalumanya oba oliawo ne bannaalumanya naye bangi baagenda bavaayo mpola okukakkana nga fayiro ku bbiina ly'abantu eddene eryakuba ne litta Sabugwawo nga kusigaddeko babiri bokka. Bano baatwalibwa mu kkooti ey'e Wakiso eyo gye baava ne basindikibwa mu kkooti enkulu wabula we twogerera bino nga bombi baayimbulwa kakalu ka kkooti. Akatemerero si kanene okuva e Kabulengwa ewa Sheikh Sabugwawo omugenzi okutuuka e Ganda ewa Sheikh Yasini Bamugye naye baamuttira mu kutwalira mateeka mu ngalo. Sheikh Yasini Bamugye yasooka kufuna mu buzibu bwa bulwadde bwa mutwe. Yagamba abafamire nti buli balabanga nga afunyemu ekizibu ekyo bamusibirenga mu nnyumba ye gye yali yaakamaliriza okuzimba e Ganda na Merezon. Baakoona enkondo ey'amaanyi mu nnyumba era okwo kwe baamusibiranga wabula bwe baamujjanjaba n'atereera ne bamuggya ku nkondo eyo. Ekiro ekimu obulwadde bwa mulumba obwo era yatambula butambuzi ku saawa nga 5 ez'ekiro n'akwata eridde e Kampala. Kigambibwa nti yasooka mu banka nga bwe yali enkola ye nga buli lwafuna ekizibu ku mutwe asooka mu banka n'aggyayo ssente olwo n'atambula nga agabira abamu ku bantu be yasanganga. Ne ku luno bwe gwali yasooka ku ATM n'aggyayo ssente olwo n'alyoka agenda okulinnya takisi. Kigambibwa nti ekirowoozo kye yalina ebiseera ebyo oba mu kaseera ako kyali kya kugenda wa mwannyine wa Kaliga era nti ye takisi gye yalinnya. Oluvannyuma nga amaze okutereera n'ambuulira n'ampita ng'omwana we ampa waswiya oba n'amira n'aŋŋamba nti Ibula nkulamira mwana wange olumbe luntawaanya. Naye olabanga olumbe luzzeemu okuntawaanya nga nzizeemu okutabuka omutwe okwatanga n'onsibira mu nnyumba yange nange bwe gutyo bwe gwali
Sheikh bwe yafuna mu buzibu nekimanyirawo abasinga okubeera nga mwawangalyanga nnyo kutuka wabba kuli Sheikh mwamulaba nga mwamutegeera nga yabiranga awo ne mukwata ne muganda wange Sirunjo Gitwaha ne tugende ewuwe enasa na ganda nasere ne tusima mu nyumba mu galaji ne tuteekamu enkondo ne tujikwa ne concrete ne tumanya nti munnaffe bwe tumufuna tugenda kumusibira awo era tetwalwa ne tutandika okukola omuyiggo mu biseera ebyali yakamulugula emmotoka nga mpya UAJ/P yalwo avuga emmotoka atabuse agenze wa Kiseka finally Sheikh Ahmad oyo Serunyingo n'agimuggyako n'agipaakinga ne tunoonya omuntu nga bemukitegeera nti onoonya omuntu omusuubira kubeera wano ate ali wali omusuubira kubeera wali ate bagamba yakavaawo n'ekirala kye twasinga okumufunamu obuzibu ate nga tegwali buzibu tusaba Allah musaasire yayambaliranga ddala nga gwe mutebi by'essuuti era nga kizibu nnyo kyakutegeera nti Sheikh mulwadde bwe kuba nga kusalawo nga kwambala makanzu ngayambala makanzu n'olowooza nti Sheikh mulamba avudde Saudiya naye nga musajja gw'oli naye oluvannyuma nnyo lwotegeera nti Seeka yafunyemu okutabuka ku mutwe so tugenda okumunoonya Seeka twamunoonya ennaku nga ssatu olwasooka twamunoonya wabba kuli tuba tuli awo ng'atuuse tugenda okumukwata bwe kuti n'adduka emisinde n'atulemerera tugenda okuddamu okumunoonya enkya waliwo omusirikale omu yali abadeosi waawo ku lubiri police post yakali ku lubiri SS awo opposite ne lubiri SS yatukubira essimu n'atugamba nti abange waliwo omuntu bwati ne bwati naye bamukubye bamututte mulago twamututte mulago nga tulaba embeera mbi nnyo awo wennyini nnyini tuddamu okumubuuza ng'abatunnyonnyola nti Seeka bwe yalinnya takisi yayina ssente ye ng'omuntu kuba yayina akawunti mu banka ya Tropico n'olwaliro akatabo nzenka yina akabanka sente zikyatulemye okujjayo ne sente zasigala ku akawunti ye yayina akawunti mu Tropico Bank yayina akawunti mu banka endala ndowooza yayina mu Stanbic neyinza akatabo ka banka kenyinako ka Tropico Bank Seeka yagenda nga ku ATM najjayo ssente zayagala kubanga ezina nga hakisizize ekyokubiri ng'amanyi password esobola okujjayo ssente okujjako nga twazimukwese naye ati nga nebw'omukweka ATM ajja kgenda ajjeyo ki ajja genda azijje ku mobile money alalakhiri tugenda okunoonya Seeka nga batugamba nti Seeka yalinnya etakisi ng'emujja mu kibuga waliwo omu ku mamama waffe muyita Nalweiso abeera wakaligaawo nga mukwano gwe nnyo gye yali ayagala okugenda okusula era takisi eyo eyali eva e Kampala ng'edde wakaliga Sheikh bwe baamuttira obuzibu buvaawa nno muntu kugamba nti nno owange tuwe ssente Sheikh bagenda okumusaba ssente abagamba nti siina ssente ajjayo siringi bitaano ndowooza baali batebaleka wakaliga balebeka baleteo siringi bitaano lukumi ku nkumi ebbiri oba ku lukumi ebitaano abo w'ebitaano saawa zaali zigenze ziziri muziri mukaaga musanvu gwa kiro n'abagamba nti ssente zennyina ne bamulemerako kyava abagamba nti mulowooza nti ssente sizirina najja yakavanga taka ssente nagamba ssente zizino ziina naye sijja kuzibawa abatakisi muli babbi awo we bwali akavuvuŋŋana ojja kuzituwa abamumanyi Sheikh bwe yalinga amaze okutabuka ku mutwe nga amulumu aba n'omuggo gwe oba n'ekiggo oba n'ekyuma mu kugenda okugyebwa ati ekkanzu yalinga atera okwambala basikooti oba westikooti agenda okukigyebwa ati wakube kondakita kondakita kwe kumuyiikira n'abantu abaali mu takisi awakaliga wennyininnyini wansamumanyi wakaliga Sheikh bwe bamukubira embeera neyonooneka oyo musirikale okutukubira essimu nze ne Haji Twaha Serunjo gye watuke tugenda okugenda emulago okutuukayo saawa zaalinga nnya lwali lunaku lwakutaano inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna Sheikh okumutuukako ndowooza alinga alinze ffe Mungu n'amujjulula mu bulamu buno obw'ensi wali wategedde nti yali wa sisita we
munaku ezo bibi waliwo manyi nti ali eri nga tabeera wamu ngatomanyantoba basalawo ensonga baleme kuzirondola kuba tebaalina wanene waakutandikira era ne bakkiriza nti Allah eyamutuwa ku nsi era yamututte yanaalamula n'abo abamusse ogwo omusango tegweyongerayo katumulemu katono tudde twongere okuwunzika ensonga z'okutwalira amateeka mu ngalo ekitundu kino ekisoose ky'olunaku olwaleero nga tutunuulidde Sheikh Ssebugwawo wamu ne Sheikh Yasin bamuje bombi battibwa mu ngeri ya kutwalira mateeka mu ngalo ate nga tebaalina musango.